Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Mwasuze mutya era mwasiibye mutya. Kansubire nti ffenna twasiibye bulungi. Weewaawo ekitiibwa n'ettindo kiddiza Mukama nti atuwadde chance nate okubeera abalamu nti tukyayogera. Si lwamanyisi lwa buyinza naye olw'ekisangulumiza ne musinza ne ŋŋamba nti weebale ozaana Yesu. Weewaawo neebaza buli sekinnoomu avaayo nensapootinga. Thank you for your support. Mukama akumpeera omukisa era akunjagalire. Sirina kye nsobola kuwa. N'oyo omupya abadde yakanneegattako mbadde nkusaba n'obuwembeefu osubscribingeko ku YouTube channel yange bagiyita Omumbejja wa Yesu NKSM. NKS bakusharingiddeko ng'obadde tomanyi weebuuza ebigambo bino mbijjawa ku YouTube channel bagiyita Omumbejja wa Yesu NKSM. Hallelujah. Yes, ojja kuba onfuna. Yes, olunaku leka gubeera ogw'amaanyi muffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, katukubuule Mukama ajja ayogereko n'emmeeme zaffe. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu. Tukwaniriza ayi kabaka w'abakabaka, tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu otwale obufuzi muffe tetusobola kwefuga. Yimirira jangu oyogere naffe. Nze ndi kazindaalo buzindaalo nkozesa Mukama Taata. Ate ekigambo kyo kibeere kya bwegi bubiri kisale wange kisale n'oyo muganda wange mwannyinaze maama Taata agenda owulira ekigambo kino. Omwana ffenna kitukolemu omulimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale omwoyo omutukuvu nti otuuse okwogerako eri emmeeme yaffe. Tusangulako akamwa kange kanaze n'omusaayi gwo ntukulizibwe mbeera eyo ayogera ebigambo ebyo ebisaanidde mu maaso g'abatukuvu bo. Amina. Amina. Haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda tambulirako mu Ekyamateeka olwokubiri. Haleluya. Essula ya 4 tugenda kusoma olunyiriri olwa 29. Ojja kunnyambako, siri mulungi nnyo mu kusoma naye neebaza omwoyo omutukuvu nti annyambako. Naawe ojja bikula Bayibuli yo. Mukama ajja kubikulira olumu ekyenjawulo ekisinga ku kyange. Haleluya. Naye nga olunyiriri luno lutugamba, olunyiriri olwa 29 lugamba naye nga muyime eyo bwe munoonyanga Mukama Katonda wammwe onoomulabanga, bw'onoomunoonyanga n'omutima gwo gwonna, onoomulaba onoomulaba n'obulamu bwo bwonna. Haleluya. Baganda bange bwe tunanoonya Mukama, bwe tunakkiriza mu mwaka guno ne tutambulira mu Mukama ne tumunoonya tugenda mulaba, naye tulina kwewaayo n'omutima gwaffe gwonna n'obulamu bwaffe bwonna okusobola okulaba Mukama ng'atukolamu omulimu, ng'atukolera ebyo bye twetaaga. Haleluya. Kitegeeza yatugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwe Katonda obwo ebirala binaatwongezebwako. Kitegeeza tusooke tumunoonye, tugenda laba enjawulo. Tokola kintu kyonna nga tonnasooka kulowooza ku Mukama. Sooka olowooze Mukama ku kyogenda okukola agenda kikkolera. Haleluya. Olunyiriri olwasatu nalugamba bw'onooba ng'olaba ennaku era ebyo byonna nga bikujjidde mu nnaku ez'onkomerero onookomangawo eri Mukama Katonda wo era anaawuliranga eddoboozi lyo. Haleluya. Mu kiseera gwe woolabira ng'oli ku kisenge, mu kiseera gwe woolabira ng'oli mu nnaku, mu kiseera gwe woolabira ng'osobeddwa, Mukama muyite ajja wulira mangu eddoboozi lyo. Togwamu ssuubi, totumwagamaga, tutunuulire Mukama. Eddoboozi lyaffe ajja liwulira, ajja twanukula mu kaseera ako kennyini we tumukoowolera. Haleluya. Baganda bange
wonna we tubadde tulemererwa ne tutasobola kukowoola Mukama, we tubadde tubeera mu bizibu ne tulowooza ebyensi ne bitutwala, nedda tatunuulira muntu oyo kyakoze, tunuulira Mukama olabe Mukama agenda kukola ki. Ogenda mubuuza Mukama ayogera, asobola okwogerera mu Bayibuli muno, asobola okwogera nga weebase, asobola okwogera n'omuntu najja mu inbox yo oba mu WhatsApp yo n'akubulira ekigambo naye nga kyekyo kyobadde weebuuza. So Mukama ayogera. Olunyo 31 ne lugamba kubanga Mukama Katonda wo, Mukama Katonda wo, Katonda wansa wa kusaasira. Haleluya. Mukama waffe asaasira, takulekanga, so takukirizenga, so teyeerabirenga ndagaano gye yakola ne bajjajjaabo gye yalayira. Haleluya. Mukama Katonda waffe yewe endagaano, teyeerabira, tasobola kwerabira ndagaano gye yakola ne bajjajjaffe. Yakola endagaano ne jjajja Ibrahim, yakola ne Yakobo, yakola n'abantu bangi endagaano n'ezaamala ne zituukirira. Gwe lwaki olowooza ebibyo bye bitatuukirire by'omusabye? Lwaki olowooza by'okabiridde Mukama olwaleero by'atagenda kukola? So baganda bange, olwaleero mbasaba tunoonye Mukama nga tetunnakola kintu kyonna, tunoonye Mukama mu mbeera yonna gy'otambulira, muyite agambye ajja awulira eddoboozi lyo, awulira eddoboozi ng'oli mu buyinike, awulira eddoboozi ng'olekeddwawo. Haleluya. Wonna we tubadde tutunuulidde ebirala byonna olwaleero tukabiire Mukama awulira eddoboozi gye tuli. Alaba oluganda, tuteeketeeke emmeeme zaffe tudde wa taata tumukabirire ebyaffe byonna bye twetaaga. Atusuubiza gye tuwulira, eddoboozi lyaffe aliwulira, eddoboozi lya Mumbejja aliwulira, eddoboozi lyawe gwe ayogera gwenjogera gwewulira ebigambo bino aliwulira. Tolowooza nti Katonda nti nno okutuuka ku mugadde, awulira. So tuteeketeeke emmeeme zaffe. Omwoyo omutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo omutukuvu ye gwe munnange kyakuyita mu kyange, omwoyo ow'ekiga, mwoyo gwe bulamu bwange nga nsobeddwa, omwoyo omutukuvu ye gwe munnange kyakuyita mu kyange, omwoyo w'okusaba taata wange jangu onkulembere, omwoyo omutukuvu ye gwe munnange kyakuyita mu kyange. Wabeerawo enjawulo ng'omwoyo atuuse, wabeerawo okuwona era wabeerawo enjawulo yatuuse, wabeerawo teebwa watula, wabeerawo enjawulo. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, taata kabaka w'abakabaka, kabiite wange omulungi, tukomyewo gy'oli taata nga tusooka okwebaza Mukama ku lw'ekiro kino ky'otuyisizaamu, tukwebaza ku lw'ettuntu lino, tukwebaza ku lwa kawungezi amakya amalungi g'otugeesereza. Weebala omulungi wange, tukwebaza ku lwa famirizi zaffe nti ozikuumye taata, si lw'amaanyi si lwa buyenza naye olw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Tukwebaza taata wange omulungi kubanga oli mulungi taata, ffe baani abakyali abalamu taata otuwadde ekirabo eky'obulamu. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, weebala omusumba omulungi. Wulira nga weebaza Mukama muganda wange, mugambe taata nkwebaza kubanga onkuumye, ompadde kyansi nate okuyingira mu mwaka omujja. Weebale gwe nkuumidde mu mwaka omukadde n'ompisaamu nawe byonna byempiseemu Mukama. Otugambye ne we tuba tuyita mu mbeera eki obeerawo mukwano gwange, bwe tukuyita owulira. Weebale gwe atuyambye n'owulira essaala zaffe, weebale gwe azzeemu okusaba kwaffe, weebale gwe awulidde enzigi ezibadde zaggaddwa ne ziggala. Oli Katonda omulungi taata, kabaka w'abakabaka, gwawulira okukaaba kwaffe, gwawulira amaziga gaffe taata. Bingi bye tukaaba ne tulowooza nti towulira naye ng'ogambye owulira eddoboozi lyaffe. Mu nnaku mu kkaaba obeerawo taata, weebale omulungi wange. Nkwebaza ku lw'omukyalo oyo, nkwebaza ku lw'omwami
omwami oyo yanneegattako enkya n'eggulo weebala omulungi wange nkwebaza ku lw'obuweereza bwe tuweererezaako obwa YouTube Mukama kwebala omulungi wange taata weebala olwa netiwaaka Mukama bangi ezimu zigaana Mukama weebala olw'amasimu kwe tuweerereza nti bwe buzindaalo Mukama olumu bwekyanga Mukama taata naye ate wetukkoowa olubeerawo weebala omusumba omulungi nkwebaza Mukama taata ku lw'abaana baffe Mukama weebale nti bagenda kuddayo okusoma Mukama weebala omusumba omulungi nkwebaza ku lw'eggwanga lyaffe nti ligenda kuddamu okukola enkonome yaalyo mu butuukirivu bwalyo weebale kabaka w'abakabaka nkwebaza ku lw'abakulembeze nkwebaza ku lw'abasumba ku lw'abeegayirizi ku lw'abasinza ku lw'abatendereza Mukama ku lw'abapooso Mukama taata ku lw'abatume Mukama weebale gwe abeerawo emisana n'ekiro Katonda omulamu weebale gwe alwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo weebale gwe akola ebyo bye twetaaga Mukama taata n'obitukolera Mukama nga tukuyita n'owulira okusaba kwaffe taata weebale gwe ayogera n'emmeeme zaffe we tuba tuweddemu amaanyi Mukama taata ng'emitima gyaffe gyeraliikiridde ng'emitima gyaffe giweddemu amaanyi oli w'amaanyi oli Katonda ow'amaanyi atenkanika atafaananika weebale gwe alwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo olumu zitumenya Mukama taata olumu tuggwamu amaanyi olumu tunaafuwa Mukama naye gwobeerawo mukwano gwange tukwebaza ku lw'ekyokulya ekyokunywa ekyokwambala taata kabaka w'abakabaka weebale ku lw'abasinga omumazaazi nti obeerawo oyimirira wamu naabo weebale ku lwa Mukama taata ku lw'abo abatalina mirimu nti ogabirira emirimu weebale taata ku lw'abasibe Mukama taata nti bagenda kuteebwa weebale omutukuvu w'abatukuvu taata yeggwe aliwo era alibeerawo Mukama taata togambye tukunoonye tugenda kulaba Mukama taata weebale mu kyamateeka nnyo okuva ku 29 Mukama taata oyogedde naffe Mukama tukwebaza ku lw'ekigambo kye Mukama weebale gwe atuliisa emmere ey'omwoyo enkya n'eggula Mukama taata weebale gwe ayogera naffe akaseera kano Mukama taata tujja maaso go nga tusinza erinnya lyo nti osaanidde gwe omutukuvu w'abatukuvu taata tusaasire we tutambudde obubi tutambulira mu bibyo by'obwereere Mukama taata tutambulira mu taata ng'engoye zaffe ziri mu ngalo tutambula nga tukola ebibi Mukama tubba tulina emputtu tulina amalala sukuti Mukama yeffe abaana abatasaanidde Mukama taata mu maaso go naye taata nga bwe bagamba nti yegwasaanyiza abatasaanira yegwasangula amaziga gaabo abatalina nsangula taata ekibi kibadde kitutokoteramu Mukama taata naye olwaleero tukomyewo gy'oli otusaasire otunaaze n'omusaayi gwe tunaazeko empitambi yonna ebadde tutambulirako mu bakama baffe esaasira Mukama mu mirimu gyaffe esaasira bwe tutambula obubi Mukama olumu tulina amenzaani tezikwatagana Mukama taata olw'ebimba ebitulumba Mukama saasira bitukwata ne tukwerabira Mukama taata ku lwabo Mukama taata abagenda mu nsonga nga balumizibwa Mukama taata ku lwabo abalwadde b'emitima Mukama taata saasira ku lwabo Mukama taata abalina ebiwundu nga bituuse n'okubwegaanisa Mukama saasira mukwano gwange ku lwabo abali embuto Mukama taata naye nga ziganye okuzaalibwa ne batuuka ekiseera ne bakwegaana ne Katonda ali ludda wanga beebuuza Mukama taata saasira olwaleero tukukoowoola mukwano tunaaze n'omusaayi gwo ku lw'omukyalo oyo akuyita mukowoole mugambe Mukama taata ntambudde bubi lunaku nnyingi naye olwaleero nkomyewo gy'oli oŋŋambye nkunoonya onaakulaba olwaleero nkuyita omutima gwange ngukuwa Mukama taata gunaaze ogutukuze n'omusaayi gwo ndowoozenga ku bulungi bwo nga sinnalowooza kukola kirala kyonna mbeere nga ndowooza ku gwe Katonda omulamu taata kabaka w'abakabaka tukwebaza kubanga otusaasidde otusonyiye naye Mukama taata muffe mulimu obutasonyiwa ate gw'osobola otuyamba n'otuwa omutima gw'omujja n'otuggyamu ogw'ejjinja n'otuwa ogw'ejjama taata tuyombagana ne bakama baffe tusika omuguwa ne b'eŋŋanda zaffe tuyombagana n'abantu bonna naye olwaleero Mukama taata saasira ku lwabo betubadde tetusonyiwanga tuwa ekisa ekisonyiwa ekyerabira Mukama gw'osobola tulina bangi batukoze bingi naye emitima gyaffe ne gitula obukyayi ne gijjula amafumu Mukama naye ye gwe Katonda asobola okutunaaza n'otutukuza tunaaza okuva ku lwezingero oluviiri lwaffe paka ku ntobazi ebigere byaffe wagamba okutuuka tekukugadde nti era n'otayinza kuwulira wabula obutali butuukirivu bwaffe bwekukukaza amatu taata toggalawo mukwano gwange tukomyewo gy'oli mukwano tukomyewo ku nnamulondo y'otunaaza otutukuze n'omusaayi gwo weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka weebale omusumba omulungi taata tujja maaso go nga tuyimusa eggwanga lyaffe gy'oli tuyimusa buli sekinoomu nyimusa omwami n'omukyala Mukama taata ali mu kifo kino nange nyimusa Mukama taata kabaka w'abakabaka abaweereza ba Mukama bonna nyimusa Mukama taata amagenda gaffe n'amadda gaffe tuyimusa omwaka guno Mukama taata tuguleeta gy'oli Mukama tuyimusa Mukama taata basinga omazaaze abo abanoonya abaana ababuze Mukama abafumbo taata kabaka w'abakabaka abalwadde bonna Mukama abali mu makomera Mukama taata bankuba kyeyo tubayimusa gy'oli buli omu n'emirimu gye Mukama weebale taata kabaka w'abakabaka tubaleeta maaso go Mukama taata ye gwe Katonda asobola okulwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo wonna we tubadde tunafuira ayi Katonda wange omulungi wange nkukoowoola olwaleero Mukama taata
olwane yegwa lwana n'owangula yegwa ayimirira Mukama Taata n'ogamba kibe ne kiremeera Taata yogera ku eby'emitima gyaffe yogera ku lwoyo omukyala Mukama Taata kubeezebwa kuba watabadde lwana n'ebyo bibanga yegwe olina ekisa ekingi muffe tetusonyiwa naye ate gwe yegwe Katonda asonyiwa yegwe Katonda ayagala abatayina ayagalikika yegwe omulamuzi waffe Taata mu kaseera kano tuzze maaso go nga tusaba otunaaze n'omusaayi gwo naaza buli empetambi yonna naaza ebikolwa byaffe eby'omubiri ebibadde bitutambulirako ebibadde bituyigganya byonna ebitugondoola okuva ku luviiri lwaffe otuuka ku ntobo z'ebigere byaffe saasira omulungi wange olunaku olwaleero Taata tuluwaayo gy'oli Katonda wange otutukuze n'omusaayi gwo buli kyonna ekibadde kitufugiramu Taata mulungi weebale omutukuvu tobatukuvu Taata wagamba etujjanga gyeri tusabe nga Mukama Taata tukimenga ebintu byokunnamulondo oyo kitange emigugu egibadde gizitoye tugyetikke tugireete Taata nyimusa buli mulwadde nyimusa buli omusibe Taata kabaka wabakabaka nyimusa abakyala abatalina baana Mukama Taata abanoonya abaana abanoonya ezzadde Taata yegwe Katonda ayimirira ku lwabo mukwano gwange wazaza kaana Mukama Taata ne akaseera kano nkukoowoolo gy'ozaaze buli mukyala Mukama Taata yeetaaga omwana Taata nyimusa ababasibe Mukama Taata yegwe Katonda eyasuubiza gamba nti oli Katonda wa buli muntu Mukama Taata abasibe walamba Pawulo ne Sira nga bali mukomera Taata nga Pawulo agenda kuttibwa naye wayimirira ku luuyi lwe Mukama n'okutula enjegere zonna ezaali zimusibidde na buli musibe Mukama Taata ali mukomera abali mu deportation abali ya Uganda Mukama abasibibwa awatali nsonga Mukama awali ensonga Mukama yimirira ku luuyi lwabwe leka enjegere zaabwe zikutuke mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuyimusa abaana baffe Mukama Taata yegwe Katonda w'abaana baffe watusuubiza n'ogamba abaana baffe banaakumbibwanga gwe Mukama mu masomero gye bali abatandika tubayimusa gy'oli abatannatandika Mukama leetawo obusobozi ayi Katonda wange tuyimusa ezzadde lyaffe lyonna Mukama Katonda wange yimirira ku lw'ezzadde lyaffe likozesa eby'ensonga omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera bikula ebyebuziba Taata wange omulungi yanukuza muliro ku lw'abaana baffe tubaleeta gy'oli ebibadde bibasiba ebibalemesa okusoma ebibalumba mu masomero omuliro ogukwata byonna olwaleero abaana baffe tubeetolozaako olukomero alwo tubakweka mu ndagaano y'omusaayibo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuyimusa buli musse kino Mukama nyimusa omukyalo oyo Mukama Taata tagabirirwa talina kyakulya talina kyakunywa singa omazaaze Mukama naye nga yeebuuza ekyokukola Taata yimirira ku luuyi lwe mukozesa eby'ensonga Mukama kuba awatali kkubo nyimusa Mukama Taata omwami oyo atalina mulimu naye nga ayagala okukola Mukama yimirira ku luuyi lwe kuba awatali kkubo nyimusa Mukama Taata abo bonna Mukama Taata ababadde Mukama Taata kulize woofiisi abanoonya Mukama visa Mukama Taata kuba watali kkubo abali muzinyumba Mukama Taata naye nga tebalina mirimu Mukama kuba watali mirimu Mukama Taata oleetewo emirimu asuubiza n'ogamba nti oliwo emirimu oliwo omukisa emirimu gy'emikono gyaffe naye ate tetulina mirimu Mukama kuba mukwano gwange nyimusa abo abatakwatagana na bakama baabwe Mukama leetawo obumu wakati w'omukozi n'omukozesa oli Katonda aleeta obumu akyusa emitima egy'ejjinja ne gifuuka egy'ennyama Taata twetaaga feva twetaaga mwoyo w'amagezi eri abaana baffe naffe abazadde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nyimusa abasinguzi Mukama Taata leka balabe buli omu alabe munne oyo yeetaaga okulaba alabe nyimusa abo abatulugunyizibwa mu mayumba abatafuna nakadde kakuweereza jateyimirira ku luuyi lwa buli ssekinoomu nyimusa eggwanga lyange Uganda Taata likomeko leka libeere nga likusinza leka libeere nga likwagala nyimusa abaweereza ba Mukama bonna gye bali Mukama leetawo emirembe mbaweereza leetawo obumu Mukama Taata leetawo essanyu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekisa ekikuweereza mu maanyi obutakoowa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata nyimusa buli ssekinoomu gyali Mukama abalwadde Mukama Taata abalwadde ba sukaali pressure alusaaze Mukama Taata kabaka w'abakabaka abali mu kuzaala Mukama Taata oluwaleero naye ng'ebisa bibuze Taata leetawo ekisa ekizaala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda oli mulamu oli Katonda atalemererwa buli ndwadde yonna gye tuyimusiza ne gye tatuyimusiza yegwe Katonda agamba kibe ne kibeera kola okwagala kwa Mukama Taata nga bwe kuli muffe tetusobola naye gw'olina amaanyi weebala omutukuvu w'abatukuvu weebala omusumba omunene tokweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tuyita omuliro gw'eggulu okwetoloola buli ssekinoomu waali mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuyimusa YouTube channel zaffe Mukama Taata gwe beera omusaale lwana n'ebyo ebirwana nazo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ezo zonna backfire zikomawo Mukama Taata tuyita malayika Mikayiri okubeera nga ku sayidi yaffe asazengamu buli mwoyo mubi ogubagala tulumba ku lw'abaana baffe tusindikayo malayika z'eggulu okubakuuma eri buli ssekinoomu Mukama Taata muweereza malayika z'eggulu lwanga malayika gy'emyoyo egitukuuma
tukuuma leka gitukuume ekiro emituntu n'emisana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusabye bitono nenge bingi gwe bigaba. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka, weebale Omusumba omulungi. Ekitiibwa n'ettendo tukiza gy'oli kubanga gwe okola ebyo. Tujja maaso ko batugamba emiryango gye ndi musabenga emiti kitaffaale mu ggulu erinnya lyo litukuzibwa obwakabaka obujja ebyaga bikola omusinga ebikola mu ggulu. Tuwemere yaffe ya leero tusonyiwa okwonoonako ffe nga naffe tusonyiwa abatono natutwala mukama netukola eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekyessa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okusa kimwe ky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Weebale Mukama, weebale Omusumba omulungi. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano, mbagaliza olunaku olulungi, olunaku olw'essanyu, olw'emirembe, olw'okusumululwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Teweerabira abadde omupya yenna abadde tannaba kusubscribinga, subscribe to my YouTube channel mu linnya lya Yesu Kristo. Anaakumpeera omukisa Mukama. N'ekirala abakadde ba bulijjo mbagaliza olunaku olulungi, n'omupya tokyala bukyazi wabula tuulira ddala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbagala nnyo ne Yesu Kristo yasinga okubaagala. Shalom, shalom, shalom. Sayuni empologoma ya Yuda fuga, Yesu tata fuga.